Kakati embeera yagikola ki yagigonza. Yagiteka ku kisenge. Amasuuti abaazu bridals bagambye kabamukoleko. Okay. Uya omwana mulaba alinga bamezi. Akagata akakubye. Kanyewesa nga tozo yazambadde ekitiibwa kya Mukama. Badde mulwadde. Kati life yange yakuyimba kudiza abana Uganda. Okay. Nye life kati jenina kati esigalidde. So ogenda ku show kati. Si yesose. Sigwa musubi. Togwa musubi coming up. Okay. Togwa musubi yeah. So yesho yesose okuba wava veri mugongo. Yes. Owulira otyanga yesho yegenda okubanga yesose. Kyakabe nnyo. This is a blessing nenkuba eri mu butonnya kyakabe. Okay. Bruno, kije tuba tusubira. Nawe ogenda yimba? Boss, ulikati mzeiwa no yimba. Okay. That's yani tamulinda special. Leo kumuyimbira ko mu celebrating na ye. Kama nayo kana musubire ebintu bingi, Oscar yazi kuzanya musubire ebintu bingi. Okay. Yeah.
Wewe wale kuteka mwami wange huyo mwami pepese. Kadama wamula huyo. Ngamwe pikira leo ne wale kujiriza. Douglas when BS leero ya kati bali tutwala soka taking shots za fawano zebele mu studio bafansi bonna basubira ekinene kisinga ku kino kubanga olaba zona sente zibabadde abawadde zona nsika mu kino sina zendidde ne waluze nzizayo ku bantu abali banyamba era mwazi abaluli sente kwazira bazina wayo lya kali kakadde ina yabadde nje ne swala ya sente yamu wanze kinno kuwayo kuyina Lero batininge on coin BS Cats ne Douglas yes basubire kyakabi Chanjalo kitolino bawa. My new song olimbala ngolusoka olupya yes at least my all ngiyaduwayo nomutima kumu yes togwa musubi yes bakadama abo simanyi bebamanyi simanyi naye ate kyakabi okutukira omuntu kati bebamanyi simanyi kale nze era ndisingo era bakimanyi kwalabeku abakazi mbatya kale I'm concentrating ku music nga wokimanyi